musajja muno musajja oyagala kutta amatogo mwana alema kuddamu okuzaala eyo embeera eri wano beera bwetyo bweri beera bwetyo bweribakansikyalizo omusajja bamukuba omusajja okutuusa bwamwetebwa amaanyi omusajja amukuba omusajja amusika ebitungulu ebyettamba ate ng'amukwata musajja munne akwata musajja munne amusika omusajja bano abasajja omwana bamunyikira kumotoka beera bwekyobeeri beera nabasajja abanuganda tebagala kubategeeza kuwakanira munsi y'abaguzi era bogeeza beera bwekyobeeri uganda wafunamukuseamukuze uganda wafunamukuze bamusise omusajja amusika omusajja embeera ekyagenda mu maaso bassebo ne banyabo embeera yatiyagasi tiyagasi n'amasasi emirembe gyali gyamini nga batukunya abantu okutazaala era gyemirembe egiveewo guno omulembe nabo kutandisa okukola amini byeyakola tekyabatwala mu nsiko ogenda okulwana nga baagala okufuna abanayuganda okufunibwetwaze naye abanayuganda kuva mu kinaana omukaaga ne bafunaana mu mirembe wabula okutulugunyizibwa okuli okuliwo osobola kugira musajja muno otandika okukukwata omusajja osika otya omusajja muno eyo tote y'amaanyi okufuka omuntu omusajja omuntu alina kiro saasanvu otandika okukukwata omusajja ng'omusika banaye bwe butyo mukyalinga bidiyo yaffe mbeera bwetyo bweriwo omulabi waffe omulungi embeera ebadde tawomya nakabululu gye buvuddeko katono naye kaseera kano waliwo kakuweerero akatono wabula munda kooti tennaba kutandika naye mu dakiika ntono nnyo egenda kuba ng'etandika olutalo lubadde lw'amaanyi wakati w'abawagizi b'ekisinde kya People Power bannuuku nga bawerekedde omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu nga bagamba baagala okubeerawo ddala ku ki ekigenda mu maaso emisango gye yawaaba nga wawabyera ekitongole kya poliisi okusingira ddala IGP DPC wa wano mu kibuga ky'e Mbale RPC ne RDC kaseera kano nga tetunnaba kutuuka mu mbeera gye tulimu gye buvuddeko katono kyategerekese nti omubaka Robert Kyagulanyi Ssentamu oluvannyuma lw'okumala okugaanibwa okubeera nga yabadde akyaganiddwa okuyingira DPC RPC ne RDC bo bakukusiddwa ne bayisibwa mu kalyanga akatono akageeti eno bo be basoose mu kkooti ne batuula kati naawo ne kitanula embeera buli muntu yenna yabadde wano ku geeti okugamba lwaki bali bo bayingiziddwa ate Kyagulanyi yawaaba ne balooya be ne balemesebwa kyagenza okulaba nga ne bannamawulire nabo bagamba tulemeseddwa okuyingizibwa oze okutuusa lwebyekubye omutima ne bagamba Kyagulanyi ne bannamawulire bayingire kkooti egende mu maaso wabula ate tubadde tukyali mu ndeeyo ate ne tuwulira enjega ne tulyoka tusooka okukozzaako eno nga bw'obadde olaba enkwata gye bakuttemu abantu poliisi twaliza wamu ebiseera ebimu bwetyo bwebanga eri ku mirimu gyayo bweba erina okukola naye oyinza okwesanga nti ate waliwo embeera esukka gy'oyinza okwesanga nti ekifaananyi ekiba kigirabisa obubi buli muntu yenna bw'akiraba aba akivumirira okutwaliza wamu omuvubuka takwatiddwa bulungi naye ojja kwesanga nti naye abadde agaana okugenda nga poliisi emukwata abadde alina obutali bumativu bwe ng'alaba tewali nsonga ki emukwasa
so mu ngeri emu oba endala kati ebisinga byonna tuba tubirekera ebitongole ebikuuma ddembe kati bye banaatubuulira lwaki basazeewo kumukwata kifuba n'atabeera na kusonyiyibwa oba kubuulirirwa oba ki byonna obulamu nga baddewo nga tufunye akaganya tujja kumulondoola omuvubuka oyo mpozi mu ngeri emu oba endala oli ayinza okugamba baddewo bempuya bagamba mbu awo yayagadde kukola mawulire oba ki naye oyinza okwesanga nti embeera oluusi bwetuuka ku muntu abeera naye bw'aba alaba okunyigirizibwa okw'amaanyi asobola naye okuteekawo embeera ayinza okuba nga ate tayagala mawulire kumulaba nga wabula nga bwolaba emmotoka ziwenyuka buweewo kati emmotoka za poliisi zeetala amawulire ge naakafuna amalala nti ekibuga Mbale y'emirimu kati kaseera kano teri gigenda mu maaso wadde nga tuli eno ku kooti naye mubitundu eri mu kibuga kyonna Mbale city yonna emirimu amaduuka maggale olw'embeera egenda mu maaso n'ebirala byonna so kaseera kano tugenda kuzzaako mu kooti munda gweomulabi waffe omulungi tulabe ekigenda mu maaso naye ate era bingi byetukyasuubira byetukyalaba era ebikyajja ffe weetuli weekumire ku mukutu tovaawo